se okubako kyakolaki kyatugamba baka amanyiddwa ekimala kati ati asirikire ddalani yamubuuzizza myaka kumi ali ku bantu bamu abagaggawazza bafuuse ba estate bloka ngani Jeff mutunzi w'amataka amugaggawazza Jeff yajawa kishiba amugaggawazza Jeff yajawa Sheebah takome mugaggawazza n'ebirala naye omwana nga alyawo amubeereddewo emisana n'ekiro era atuse ku time eva era mulimu mumumanyira emisana baba bakola ki kwamanya abayimbi bayimba ki ate ekiro ku stage kati alabika akoyi atuse wali we bagamba nti nkoyi okukola ki okumanyira playing too humble will have you overlooked underpaid and underbooked okwefuula omukkakkamu kikuleetera okusasulwa akatono okuyisaamu amaaso okuyisaamu amaaso n'okufuna emirimu emitono mbeera violent yogera kwote mwinutuka ngu olina okukola ki okuyogera okwogera naye nze kyendowooza naye kati alumba amerika alumba Jeff ozalali ku yugoslavia yesa amerika bana abeesobolera nze Sheebah nagamba bano obeesobolera bayina nayebana olina engeri gyomulaba Sheebah abano obeesobolera ali kasitobanga olina diisa wali ku saidi obeesobolera obeesobolera abanamawuli okuleka ojjubisa wano Jeff aliwo eh? Mwagala otandika entalo mulunoonyeza buyo musakudde olutalo kuba kakati wano sirabawo wali tomanyiiwo ani yali amusasula of course manager manager ani Jeff Kiwa katubadde onoonya ani otyo agambye ati awo ayinza okuba annyonnyola bayimbi banne ba jazmini ba anti amaze bbiyitamu kati ali mukwoza lutabaalo eri gye yali yasirikanga nga bamuyisaamu amaaso yali sirikidde dda kubeera talina gyadda wooti kati ate waali anti kati atuwo waali bagaagala asinga kaawo ate badde oyagala asinga afuuke malayika badde oyagala kukola ki kati anti ne bwakulima kale kabeera awo abalala bajja bamuyiteko bakale bamusange nokimanya nti Sheebah ye mukazi omuyimimbi omukazi asinga mu uganda essaawa zino gwe tulina naye bannange ekigaati mpa ku sente gwe mpaayo omuyimbi omu gw'omanyi asinga Sheebah wuuyo nedda wuuyo muteekewo ogwo omu kati olubalema abalina talenti bwogereki abayonsa baleke bagira bayonsa twogera ku bayimbi bwe tunaleeta abayonsa tujja muleeta leetaabaema ne wayonseza emyaka kumi Sheebah ng'ali mu indasitry ayimba byemwawaga Juliana ebyemwawaganga Juliana Juliana yali asense buse tugenda okumumanyako nga mukyala aweddeyo lema akyali mwana muto you know abayimbi abakazi it is your voice your looks gwe wenna va ku ino mande okusibya jja n'abeera ku stage naye kati omukyala oba olina okuba nga oli muggumivu abayimbi abakazi okuyimbako kuli gwenna wenna nendabikaayo kale kapere aleka ali mukunoonya sente zezabaana ku masomero naye kapere ye buli mwaka banebana nono n'omulimu gwampaako nno nga gumenya nga muzibu kale sooka otuwe kapere oyo